Wabadde w'okuwanagana mu katale ka ssente bali ku ddemba akamanyiddwa ng'Owino wano mu Kampala. Bakadde ba NRM bakolera mu katale kano babadde batudde okwogera ku nsonga ezitabangula emirembe mu katale nga ziva ku bukulembeze obuliwo. Bano okutuuka okugungana mu Malaka kiddiridde ekibinja ky'abakulembeze mu kiseera kino okugenda ne poliisi mu kifo kino ababadde bateesezebwa nga baagala olukiiko luyimirizibwe obunnambiro bakada kye batakiriziganyizza nakyo. Eno ofiisi yaffe ya movement ya NRM National Chairman tujja tugana bwe tugana nga nekola nati bwe NRM. Tuli munda Bannabyokwerinda okuva ku poliisi ya Odi Kampala batutte bakkada nga tebalinnya wakati mu kuboogera ebisongovu era abiri bagombeddwamu obwala. Abasuubuzi bafumidde ekikwa kya poliisi okukozesebwa nakigwanyizi abaliisa kakanja era bagamba nti bakkatako okulwanira ekibiina kye baweerezaamu obutasiigibwa nziro olw'abantu ab'olubatu. Era abo be balabe ba movement wano bulijjo twebuuza abalabe ba movement abatulwanyisa kumbe beebo ekiro misana byamala yero ekiro ne badda mu kubundisa. Teri yayina lukusa oba buyinza bwonna buŋŋanda kutuuza meeting ye NRM mu katale tekiriyo. Abasuubuzi bagamba nti bajogeddwa ekimala era tebakyalina bwogerero nga ne babeera bateesa ku nsonga ezizimba nga bawendulira poliisi na magye. Pulezidenti w'eggwanga yawa directive akulemu yawayitayimu olwaliwo nagwanga kusomesa mwezi mmeka era nakwezeza kwakati mwezi muki mulamba. Tubadde tusaba minisita aveeyo mu bwangu obw'ekitalo ajja ateeke ekiragiro kya pulezidenti mu nkola kuba pulezidenti yali kiriya Katuntu Ibrahim kada wa NRM era nga yakulya ebyokwerinda mu butale asibye omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni okussa mu nkola ekiragiro kye bafune ku buweerero. Obalagire mu mbeera yonna basobole okola ki okuteeka ekiragiro kyo mu nkola era bwe banaabanga bagaanyi nze nenda kungamba bana movement kada zibonna be tuli nabo twerwaneko tuteeka ekiragiro kyo muki mu nkola naye Suza tajja tufubalawaruko wano. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luke Owesigyire akakasizza okukwatibwa kw'abakkada ba NRM n'ategeeza nti baguddwako emisango ebiri okuli okukuba n'okkuma omuliro mu bantu. Tuli n'abantu basatu be tukutte ku kigambibwa okuba nti no bakubye n'okukuma omuliro mu bantu katale ka ssente bali ku ddembe olunaku olwaleero. Nora Nakyejwe, Richard Mwanje, BBS Terefaina, Agesigika. Wow.